agocha baby to me. Sibachiri. Masaba atenga gocha baby wawe to me. Naye era oluyimba siru oluyimba ko byowulidde. Twagala babuza kama kyago olunaku olwaleero eno e production eyalagirwa erina ebikopo namungi w'ebikopo ebijjidde wano. N'emidaali egitokomoka. Twawangudde overall ne tuwangula ekyo emisinde ne tuwangula ekyokusiga omuguwa ne batuwa ekya ball boy. Bagitatya? Ekya netibo. Netibo ng'ennyongeza nga tebasobola ku China. Nyozi do umuntu ekitwale kwate inachi ya wangu de. Tiba kusola kuchina tekiniko ekitwale kwate batipa inachi basubula. Tiba kusola kuchina sales. Nitubi tuwalabio. Na naika katu sazewe cha netibo tugenda kuchua newsroom. Bakama wapavo. Anti basa zo kubira anga bachara. Anisi mchua wa sales abaleta sent. Ani sales ya zize mbuzi neji wa ngundi. Newsroom? Ii. Na hida? Anda wa newsroom na jikuata. Bambi tebaina antondo tuwawele kechikope musu bawele kechikope cha bachala bafuka bachala ba station ya yeah. Bali kuba production sikola omwana agambye atyambo ekiddako tetukitwala neba nange ngabe tutwale mwachiriwa. Okay kale tuyingide ona kamakolo nako olwalero tumna kuzo mwezi 17 kano kachike wa nyamba rendi. Mkachikuwa nyambaliti. Katenji. Bunu nonzabu tuunga. Bwendi? Na banja nani na yukuruo muka garingo yamba daka kujayo bulu onyesu. Mba siku matira ambao wa mululu. Kwa uli wati wanga golo ngojompa haga. Na banja golo wampa haga. Kolo we natege randu ndi mwa kantu. Ngana wemba andi yeri kukona flaga, ngoduka nuja no pahaga. Ana nginenga, nginenga jie mkunyweza zijukila bujukizi. Solo kweli pavoti yoko mtu. Singano badongo eza mtu. Ani ye, inze. Singo badongo eza mtu nga siriwa na aligabi kani. Ze meripe kugwe. Mama, babulari yaba kweli pako. Ono reality. Kale siya nji, jariye machi ndi obulu unji nyo. Atundo mgo yobulu unji. Kano temuka msaba sikake. Ama ino unga makuwa bademo boka lina wane walua ketaga. Nedda. Kanuka ko. Kanuka ange. Kagoye ko. Na kagato kange. Kagato kanono nalina bula dawe nkambalira. Ni kata ambuze bigere kagato. Ay kati nze ntambuza bigere. Tonyume na we mbozi. Kale. Si. Wamasi anje namba erizo msafutano mnana atano muenda kumina mnana kumina mkaga. Omukubirako. Nga buli job goye wafeya chavulina. Simba Automotive zingana limite pichipichi za yuji boss pazirina. Kukatale kwezili. Tukusabi bambi vilenga to yitayo. Ogenda tusanga wa. Ogenda tusangeka mocha. Opposite City Oil. Osolo kubanga ato tusanga mundeba. Opposite Total. Na owe tuli. Tugamba tutia pichipichi tujirina. Kuwachi banjampala na uwa cash. Uwa cash jangu vuzi ku office. Uwachi banjampala jangu vuzi ku office. Uwachi banjampala uboja. Jangu kone mitu walo msambu. Funa ibarua LC. Funa bako imida babili. Na wafenda gamutu za abwe. Kakati oje. Tuwelinga tukua pichipichi. Osolo kubanga ato weko liyaka sende. Kids and Love. Deke and Kindergarten. Disangi babu weba jau. Wetu sangi kwa sumiru dunji nyo ya nasale umana tumuo msinji kwa ata andiki datenga mugumu. Karika suma na wezi miezi 18 usuhulubu tamuleka waka mujabe ileko ni wane. Wana piki ingila masi yukutandi kukwila angata asoma. Nga manjide mangulu mwa bana tukutu yesu tubali neba wezi miyaki sati chirunji. Na hato lumuna atumutuwa ile bango kumanya wane katifetunia uka sessioni kafau. Yani badde inga dekea. Kufucho kumutu wale wajaja. Bajaja balunji na ye. Olumu mwetubeda, wajeje babeda na abazukuru abato, babeda na abazukuru abakuru. Kakati banalumu abazukuru abakuru, wikamu babi kuba unga webagala. Kata abazukuru abato webali. Kata tuso mweta na weda mbato bane, alisi ntumu igirize ngeri jasoro kwa associating amu nebane, enzanya, ngeri jari amu nefanagana kwa webitio. Ye Kids and Love, The Care, and Kindergarten. Aono wetuli. Ku Kids and Love. Hey. Okay. Ticho na denyo gira na wengu sumagira, wengu sumagira. Kowa, kwa ine emizanyo jebi tongoleyo. Mere jeba kuhisema basiramu. Nasambo mpila gwali mungi. Basiramu mere jeba kuhisema. Dena basiramu hao, unagenzeko. Mana nusari denyo. Kwawe dabu wengena ndi yao katono ngavayo. Ndi yao katono ngavayo. Nati newera. Kwaza ebe wera joti doa na tebe. Nama denyo kugamba ku Friday. Nyinduwa kumulimunga tutandiso kunonya sente ze chiduka. Bana irenti ye.
Enga akangamba omwami wange ankwasaganyizeeko onsasulire emyezi ebiri. Renti yakozaje? Renti w'edduuka agaanye. Aye naakola ki? Naagambani. Naakubira mama mukyalo. Renti agaanye luli naliyo luli. Aye sagamba naliyo. Renti agaanye atyanga sitooka mu mutunda. Hey, tutundako n'olumera business etambula bulungi. Ati mbadde nze ndowooza nti business etatambula. N'ebintu by'omu business bibeeramu. Ninatuuse nga ndaba amasaa kitege kiraga nti ebintu bitundibwa. Mbadde mayi ku by'otunda kojja amagoba. Era ate tukitwala nti n'olunaku nkusaba rent. Era I know, I know. BSBMu. Kati BSBMu. Olumogena ku duuka nga temukoze yo yadde 10. Olumu tusibawo. Olumunga olumaye bya tawuni. Duli twali mu ifrizi ne tusibadde amaduuka. Olumuntu temwana kumugema ne sigenda kola. Kati waliwo bingi, songa nyingi. Nenga kokola okwagala. Ate sikira. Kwanza badde nekirowoozo. Musasula rent wa ssente meka. Kinaana. Zimbadde nsaba ntopinge ke abiri. Kabe kakadde. Kakuwe ngango oli wano. Ewa. Waka. Ntule waka. Sikutula waka. Obere waka. Kubanga manyi. Joko mu Kiganda waza. Kichifule ekinene nnyo. At the end of the day fenatu wagala ki? Ssente. Kubanga manyi wewe ntuka nengama ne sijja kana. Kubanga nzo kuleta ebintu ngo mu kopi. Manyi basajja online eyawula omusajja ali concerned no mu kopi. Ntono. Oyinza okwogeza konsani n'owulikika ng'omukopi. Kati olumu nsirika. Naye ndowooza gwe omulundi gwe kugambye gwe naliyo gwe saakusanga si gwe gwokka. Lwozeeyo nga tugenze oziika. Kakati ate ekyo kireke. Naneewaako wiiki emu nga mpita ku dduuka uli awo. Togamba munonondoolo ntambulirako. Oluvannyuma lw'okujja ku dduuka emirundi ebiri nga toliiwo. Neewe wiiki endala nnamba nga nzija nga siweta. Ennaku ttaano nnamba. Nga either omwana abeeramu obanga oggaddewo nga toliiwo. Nduka tobeeramu. Kati g'olumu tobitegeera. Olumu oyinza okujja gw'atamala olunaku lulamba. Olumu omwana ayinza okubeera waali. Omanyi saala mwana mudduka nga siriiwo. Kati kw'omulaba nga waali ng'omanya wendi around. Either tuli mu nkiiko zaffe z'abakyala mu meeting. Olumu batuyise state council. Olumu bibeeramu. Kati wobeera around yawe ebibeera mu dduuka obitegeera. Nzija I follow up. Manya. Olumu obeera na mudduuka lya mukwano gwo nga mutuddeko eyo. Bwe bali mu kukola gwe otutte lugambo. Ana bwe bajje wange. Oziise bangambye oziise akeedi onatiro gimalawo. Oziisa akeedi, leero muli Masuliita, leero mugenze Masaka, ate ojjukira abasuubuzi asinga be Masaka. Kaakati oli bakugamba nti mugenda kuziika Masaka ne muyingira ne mugenda eyo munda. Musawo yange handbag eyo giraba kalesi tekabulamu. Oli nagamba mugenda Lukaya, kumbe muyingira yingira Kalungu eyo munda. Akalesi tekabulamu, anti oba akatuka ku kizimbe nga bakubikira. N'ogenda n'oziika. Oba wakatuka enkeera, gundi yafiiriddwa omwana. N'abazisi. Asinze nzeka. Kakati munaye bye weerabira. Bw'ogenda kuziika poozi ogenda mu bbaasi ovuga. Ebiseera ebisinga eba bbaasi kuba tosavuga wekka. Tulinyale motoka. Musasula ssente nga mmeka? Kisinziira kati e Masaka. Kuba abantu abasinga era bava Masaka. Ng'esatu kitundu kati osinga okubamu obunyama bw'omulwera. Lwakula etaano. Etaano kale giggwawo. Buli we mufiirwa ng'ogenda ku akawunti yo ng'oggyayo etaano ng'oteekayo. Wanje simba naziyo. Yuko yanze masaa kumbira sawe. Mbuza. Unanga misanga na kalingi. Mbuza wale tulimu kunyumia mbofiro kati bomanya tumugenda kufiro. Simba naziyo. Oduka kwa akaunti yobo genda mu kaunta. Era nsikaye wali kaunta ni jamu echeta. Anu nisasula wali esa tujo kuziko. Besa tuchitundu kisinzira. Nisiga zama gumu echitundu. Gwena ali ya muko kumo kubo ni ingo. Etano. Ogenda okumaliriza ngo mwezi mzisa bantu nga mukaaga. Ojeye etane etano. 5 times 6. Gaba asatu. Puwa mafi. Kakati. Asatu wago singo gendo ga kubisaamu omwaka olubamu ssente nga mbeka. Nedda banno baleke. Baleke bawummule byabwe. Ndi naawe. Mutwala asatu kubisaamu times emirundi 12. Ayi tuukira ku nsonga oyagala kati nkole ki? Nedda. Njagala tukyogereko bwogezi. Kati nze nkuba mu akafaananyi. Abantu bafuluma.
babi segundi ya firido mwana, ibazi sisa hamwe chizindalo. Mm. Olumu sinakedi ya feyoka. Mm. Katife. Oziki lako na abalala. Tuwe manyi fenaza wakedi ze manyi mchibuga, yeah. Aloje musubule bintu. Ngomchala bulijoya ya basubuza. Nogea noziika. Na firu wa mwana. Bane yo sigalengo tudebe. Uyagaba mpitu wa mulogo. Katochimayo ntino okutio kuswalo kuleka. Bafurumenga gotude. Ogenda furumira dala gwe chibuga. Wajia kuswala kusigalango otude. Bano bafurume bagende baziki wagendo okuda. Ogendo mariza gwe. Ogenda furuma wena. Sina na wenchugama tineo lwalero wakubio mvubuke chiyinja. Sina buzivu. Ewebio nanga wabikola. Biri mugu kufurumia. Kubano suwa kuwela mu business jituwate kama buka data ano. Ojikoze consecutively for 3 years. Rafude chitone nyobu ni mwako ofiru obukadebuna mkuzika. Obukadebuna emirundi ena ogenze mbukade kumi na bubiri. Business yali katatua obukadobu kumi na bubiri. Wetu gatako sente za rent ya wadetachia akola magoba. Ogeno maizango mwako ofiru obukade kumi kumi. Business yali obukade data ano katuli mbukade munana. Ngenda yagala kusasulira miezi evide jachi. Eja renti. Nene stoko temori. Ila wetaka yobu kadobu la kumina umeka. Kumina butano. Oba nonyambi dedala. Katize nkwatu obu kade kumina musambu. Ngansa suida busidu. Akuzize wakasinga. Kubanga gwe munange. Atisipa sinzirenge wakaba kubile. Ogendo zike. Eka tika ambuze. Mukama kale nzaba dacha nyamino. Nenzo wenazalo umana doza lama bakaza kwa wadjule edua lido. Nena tetuwa basaba. Amutima guwa seruganda. Betu wangala nago. Atukoze tuti, batubaite, tubaise mwaka baba, tuwe kusende. Kwa nafe tubabele dewo, tubaziki dabantu babwe, okuleka nga wana wa mutima mubi, nga tuzise, ngo kabye, tubaise mukabu. Batuwe ye mieze bili, jarwent, nobu kadiatisti nga kumikale, nange kwenayongereza. Nange manyenti, mchala wange, ba musima. Eyo jagenda unje, ila nobu tawulo. Butawulo bulesu. Ateze ndi wavunanzi. Wena nza kwa techi tabu chama bugu. Bane kati olonchu kwa tega. Malenchu weyonze zile waka. Kati awe ngambida. Tukoleo campaign. Baga nana kumpa wanaba chali. Sinya ha. Tukoleo campaign. Save away chitabu. Save away chitabu. Ya gande kunzivola kunzwa zamu. Wabakazi wa chiduka wanaba nibawa. Okole ndi wanaba chala. Aretu sigo waduga wanaba chala omweru. Ozunze chibuga uyambu kabu kili. Uyambu kabu kili. Cut business a good. Aretu mnange. Gwata zike nyo. Sima inana plani yoku isimba kuwa president. Kuwa ngeri jozi kamu. Uyino kubango inesha mani nchi okole lida. Nyabo inaba chala kakati tukoze tutia. Kwa nange sirina. Ate mnange. Ate tuve mchibuga tunazi. Tunava mchibuga batu. Pana damu oku zikiwa. Gubo utazika mtu mnanga atu. Uke magombe. Weka katubasa vya nobasa vila bafi. Atuwa guafuka mwili mwagwa mwotwe. Wakati mtambuza yomu.